Omusango gwa loopu omusumba Martin Ssempo gw'okusasula abantu abawangala n'akawuka ka siriimu guli maaso g'omulamuzi gy'olokokisa ogikuma era nga ssentebe w'akakiiko akalwanirira obwenkanya akayuka Opportunities Commission. Olwaleero omusango guwuliddwa n'omujulizi Gloria n'awanyaga nguno yazaalibwa n'akawuka akaleeta mukenenya era alaba nga Pasita Ssempo bwaka bwe yassa ku mitimbagano bw'ali bulagira ddala nti yasasula mu bantu awangala n'akawuka akaleeta mukenenya agambye nti obubaka bwa Ssempo yabussa ku mutimbagano ng'empaka z'abanalulungi awangala n'akawuka ka siriimu zigenda mu maaso ezimanyiddwa nga Y+ Beauty Pagan guno yaziwangula mwaka 2017-2018. Because I remember we even tried to sit him down with the one who is a Y+ ambassador, Martha Clara Nakato, and they had a conversation, but still the discriminatory messages continue to air. Because when you stigmatize someone, they'll go into hiding, that they'll even fail to disclose their sexual partners because there is stigma already in society. Pasita nga empaka zibudde yakozesa ekifaananyi kyannabwanjaga n'akisa ku mitimbagano nga kiwerekezaako obubaka obugamba nti mpaka zanalulungi alina siriimu kibanga kutumbula abantu kwongera kubasiga siriimu n'okufuula obulwadde bwa siriimu okuba ekintu ekya bulijjo. Ssempanga mu kakiiko abaddemu ne pulida we ng'awayadde eggulu obw'eddaaso ya nabwanjaga ebibuuzo mu ngeri y'okuwuliriza omuntu we. I'm asking you, is it do you feel good to have a child? Abase food bakikidwa mu namateka Dorothy Amlo ne Seth ni mwenga. About stigmatizing and making HIV sexy by pastors in the past, were they before or after you won the pageant? Wala Ssempo maso bantu balina akawuka kalaza mukenenya kubana yalina bangi balabirira ekyokubiri abantu abaavu mu ggwanga ery'obwavu bw'obeera nti nalulungi awangula emmotoka n'awangula tiketi okugenda e Bulaaya n'awangula okubeera simanya ambasada kirina meseji ekiweereza eri abatannafuna siriimu nti bw'ofuna siriimu osobola okuwangula kanembagamba tunoonye ekkuba eddala eryokuyimusa abantu okumira empeke n'okukola ki okuyambibwa ng'omuntu awangadde n'akawuka akamukenenya kimpisa bubi okulaba nti ate omusumba eyandibadde abudaabuda abantu abalina mukenenya ate ya promoting okusosolebwa mu bantu abalina mukenenya. Omusango guddamu okulya 13 omwezi ogujja. Judith Nalugwa yakusakidde Green ku Lwabukeere TV.